bwe tubanga tugenze ebweru w'eggwanga amawuli agasobodde okwantika vayo nako olwaleero gagamba nti club ya Liverpool, Arsenal ne Manchester City bonna bali mu kubbinkana akokulaba nga batwala omusajja omutanyi omubrazil abamuyita Ederson akuba makatyao abwetu musambi wa timanafu aba Atalanta. Omusambi Ederson yava mu club ya Salernitana mu mwaka gwa 2022 era mu Italy n'asobola okwegatta ku timanafu aba Atalanta asobodde okwanga afuuka omusambi ow'ensonga mu ngeri yagenda maaso okwanga akuba makati nga timanafu aba Atalanta kinajjukira anti ono yasobola okwanga yamba timanafu aba Atalanta so newedde okwangula ekikopo kya Europa League jjukira baakuba timanafu aba Liverpool ku final ate nga mu lugendo olwabatuusa ku final baagenda maaso okwanga bakubeera mu netima Liverpool eyawali mu ggwanga lyabanafu abangereza era ng'omuvubuka ono Ederson yakuba makati ne mungu n'akatabaali agavagateza nti omusambi ono Ederson amatimu gamwetaaga Liverpool yali emwetaaga mu katale akagwa ne batasobola kwanga bamukutula kakati Liverpool Arsenal bonna bamwetaaga ate ne Manchester City mwetaaga atimanafu aba Arsenal nti olw'okuba nti omusambi Thomas Partey kupate n'omusambi jogunya contract zigenda kwanga zigwako ku 10 soon eno tebannasala oba bano bagenda kwanti baba endagaano empya kakati baagala Ederson abegatteko bamutunda obukadde bwa pound 50 contract yakugwako mwaka gwa 2027 abwete Atalanta netikuva kwange mutunda asinga timu emwetaaga etekawo ensimbi netadda mbya kunyonyola nnyo negenda maaso kwange etekawo ensimbi awo bajja kwanti batunda Ederson yawo agava mu club y'abanafu abaali meneke gagamba nti esuubira amatimu agabadde gepikira omusambi Jamal Musiala lyongedde dda okubanga likendeera amatimu ku Liverpool amatimu okuli Manchester City ne timu ya Real Madrid bonna babadde bepikira akavubuka kano ka Jamal Musiala gabagala okajja kwali anze arena amaka ga timanafu abaali meneke awo amuli agava gateza nti ababaali meneke batandise okwanga bakola enteekateeka olutoto okulaba nti akavubuka kano ka Jamal Musiala bagenda maaso okwanti bakawendagana ensava kabenga kasikala mu timanafu abaali meneke Jamal Musiala emyaka 2 mugomo asobola okwanga akuba kuwinga ate ne 8 asobola okwanga agibigula n'akuba pasa esibula kakati ono yazaalibwa mu kibuga Stuttgart mu ggwanga lya Germany yakubirako amatimu ag'enjawulo okuli Southampton ne timanafu aba Chelsea amatimu agogo 2 yakubirayo kama noti ne Kisembesa yakubirako timu ya Bayern Munich ento ate ne gata ku timu ya Bayern Munich enkuru Jamal Musiala yakakikubira mpira kikumusa mu mugomo asobola okwanga ate bakosi 18 wakawali mu ngeri akasajja gye kakangamu abantu n'embigulwa gye kabigulamu eddibaawo kakati amatimu gakeetaaga naye ngagava mu bayani gagamba bagenda kubanga bakawendagaana ensava endagaano eno ewerekedde okwenkanankana endagaano ya Ale Edward Ken ya Saint zaafuna mu timanafu aba Bayern Munich ono contract ye yakugwako mwaka gwa 2026 ono Jamal Musiala contract ye egwako mwaka gwa 2026 wali mu timanafu aba Bayern Munich bagenda kwanga bamwendagaano abenga afuna obukadde bwa euro 25 gye mutaji euro 50 yajjo kwanga afuna buluke nga Ale Ken zagenda maaso okwanga afuna bwatu Jamal Musiala ba Bayern Munich bamanye babanamu wa ensimbi ezajja kwanga apondoka akirize okwanga asikala mu timu eno yabanafu aba Bayern Munich alime kwanti agenda matimu agamwetaaga bwe tubanga tuvudaawo amawulire agava mu ggwanga lya Italy banamawulire mu ggwanga lya Italy bavuddeyo ne balumba club Juventus olw'obuyagayo baayolesa okubanga batunda omusambi Federico Chiesa watiba okumutunda mu timu ya Liverpool nga bagamba nti aba Juventus bakola ensobi Federico Chiesa bamutunda obusente bwa lusuluju baali balina okwanga bamutunda sente eziwerako bannamawulire ab'omukutu ogumanyiddwa nga Napoli Stato bavuddeyo ne bategeeza nti Juventus bakola ensobi y'amaanyi okwanga batunda omuvubuka Federico Chiesa ate nga Federico Chiesa musambi mulungi agenda maaso okwanga agonda bulungi ebigere agenda maaso okwanga atekawo embeera kakati bakola ensobi Juve yatunda Federico Chiesa obukadde bwa pound 10 ne babasuubiza n'okubongera obukadde bwa pound obulabe n'ekitondo senga n'abaakubye bulungi kakati bannamawulire mu ggwanga lya tebaga nti balabanga ttiimu ejjudde mu bajega nga ya Juventus okwanga omusambi ayina ekitone ekirungi eky'okubigula eddiba Federico Chiesa baagenda maaso okwanga bamutunda sente ez'ejjenjero obukadde bwa pound 10 kakati abamawulire Italy baga nti Juventus abaakola kya bujega nnyo okwanga batunda omusambi awo Liverpool yatwala Federico Chiesa yakabakubira empiira esatu atebangayo gol jukira bino ebijjidde nga Jaleri kwanza yamaze okwangaza endagaano obujja ate nga Ibrahima Konati agenda okuddako okwanga asaininga endagaano empya ampozi n'omusambi Trent Alexander Arnold kotika Virgil van Dijk ne Mohamed Salah bye baala abalina okwanti baabwe endagaano empya nete kimenda oba banasobola okwanti bazibawa ate bwe tuba nga tuvudaawo amawulire agava walimu
amawulire agava mu ggwanga lya Italy agagamba nti club Juventus eyagala kutwala muzibizi wa timu ya Arsenal mu Poland abamuyita Jakub Kuyon baagala kubanga bamutwala abegateko ono Jakub Kuyon yaliko omusambe wa timu ya Spezia abwati omusambe Jakub Kuyon era yatendekebwako omutendesi Thiago Motta agenda masto kwanga atendeka timu ya Napoli Juventus kakati ono mu timu ya Arsenal empiira afuna gyalumagamaga nga bulevu bwambwa abwa myaka 24 agala kubanga ava mu timu ya Napoli Arsenal Jakub Kuyon wetu Juventus egara kwange mutwala jukira timu ya Napoli Juventus abwetu timu ya Napoli Juventus bagara kwanga bafuna muzibizi ono olokanti muzibizi om Brazil Gleison Brima yafunya ovune tagenda kuda mukwanti asama mpira season yeno kakati bagara kwanga batwala Jakub Kuyon abasajja ba Juventus abana mutwala tibamutwale nenga timu ya Napoli Arsenal enzo kwange mutonda kwa musambe agara kubanga vayo ngagaba mu Liverpool omutendesi Anisiro agambe ndi musanifu olokanti omusambe down agenda kuda mukwanga akubira timu egwanga lya Borugwe ajukira nti Downes mupakaza Copa America ezali mugwanga lya US omwaka guno yaule sempisi ensifu bwe yalumba abawagizi okunsikanga ekibiina ekiddukanya mpira maserengeta ga America kikalize Downes empire etano nga jaino kubanga mala nga takubira timu egwanga lya banafa ba Borugwe abekibiina ekiddukanya mpira mugwanga lya Uruguay bakola okujulira kwabwe erikote taule nkana ze byemizanyo nga bagamba nti omusajja ono Muhammad Downes bamulanga bwe mage bwe balanga njobe murusa ntere kibonze kyempire etano akiba kiki era kino kwanga kijibwao kakati wike wede akote taule nkana ze byemizanyo yasobodo okwanga etula era nege na master kwanga sarawe goye nega mati down nezi kitofu bamulanga bwe mage wadembo kuda mukubira timu egwangala Uruguay akitogeza nti mpira aba Uruguay gibagenda okwanti bazanya eja World Cup qualifiers umezi guno okuli ogwangala ya Peru ne gwangala ya Ecuador watu down nezi agenda kwanga asame mpire ejo asina kenti nokuteba benga teba watu anisla gambie Musanifu kwanga Downes agenda kudamu kwanga asambira timu egwanga lya Uruguay wabanga agenze nakuba agenda kuma ataba ali fit bulungi abasulongo okwanga atikole kakati wa Tanisiro omutendesi wa timu ya Liverpool bagambye yo mutebe wa Barcelona Robert Lewandowski eranga mutebe wa timu egwanga lya Poland agambye aba Polish musajja fozo soshinyi momwe okusubira zoka agenda kwanga atandiko okubake boya amutimu ya Barcelona ozoso shinyono yaliko goal department na faba Arsenal abadenga Juventus ne Rava Juventus nanyuka ebyokubanga azanyo mpira achoka makando stadium goal kwa Barcelona buyafunye mauvune nga tagenda kudamu kwa tampira season yenu aba Barcelona ne bagenda kuzososhinyi ne bamusaba akirize okudamu kwa tazanyo mpira la wike wede yasodo kwanga egata kutima na fa Barcelona kakati ali mukitende kwenenga Robert Lewandowski agati musajja afwe mbanga sidene agenda kwanga damu kwanga kwa tediba mbanga ya kusibele aja kwanga alifit nga damu kwanga kwa tediba nga kwa tetima na fa Barcelona nga avuganya ina kipena yasodo kwanga garao ate yaliko mutebe watimia Real Madrid ajeso Rodriguez amaze okwanga egata ku club yompira mugwanga lya Malaysia abajita Joho Adalule atazim ekubira mugwanga lya Malaysia muri jabnyera abwetu jasubudo okwanga egata ko Ajeso Rodriguez mutimia Real Madrid yasamba kona basajja ba Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro nakubira kona basajja ba Sergio Ramos Garcia bakali Mustafa Benzema baika kasiasi yasoro kwanga zanya konabo kakati egase kutimia Joho Adulali Tazim kubira muri jamyera mugwanga lya Malaysia yasoro kwanga ajega takoko berere atimwe ya Joho yatandikwa mwaka gwa 2012 eranga kakati ekulembede bijja gwanga byabana pa Malaysia etendekwa mutendesi amadwanga Hector Bidogirio ayagenda masto kwanga teneka timu ya Bidogirio akakati Jesse Rodriguez aluis miaka 3 mugumu asubudo kwanga agenda kubira mugwanga lya Malaysia onono yakubira ko timu ya Real Madrid ento ajavo kwanga atanuko kubira timu ya Real Madrid enkoro Jesse Rodriguez yasoro kwanga akubira ko timu na fa PSG na akubira ko Las Palmas Stoke City aliyo Betis Sporting Lisbon kotika matimu ga Sampdoria kwena agakubira ko kotika klabu ya Ankara Gucho mugwanga lya Buturuki bato Jesse Rodriguez asubudo kwegata ku klabu ya Joho esangwa mugwanga lya Malaysia yagenda kwanga akubira dibate ati batubanga tuvudao yaliko musambe wa timu ya Barcelona ne timu gwanga lya banafa ba Spain Andrés Iniesta Jani olwalero aisa kumutimbagano na
balangirira nga banyuse byokubanga akube diba omusajja ono yakube diba okumala akabanga yamala emyaka 22 ng'agenda master okanga asama omupiira Andrés Iniesta ujane naye avudde ono ategeeza nti nga bwe kiri nti ekibeerako entandikwa kibeerako enkomerero nange ebyokusama omupiira nsobodde okubanga mbyenenya ono mutimi wa Barcelona gye yakubira okumala akabanga yasobola okwati awangula ebikopo 29 okwali ebikopo ebyali gimusanvu ebya Champions gibina ebya Copa Spanish Copa del Rey byali mukaga Aspa Cup ya Spain yabiwangula emirundi etano yawangula ebya FA Club World Cup bisatu ate n'ebikopo bya UEFA Aspa Cup bibiri ate nga neku timu ekwangula bonafu abaspana yasobola okwati abamba okwangula World Cup yali mu gwanga lya South Africa ate n'ebikopo bya Euro basobola okwati bangula ebikopo bibiri abwatu Andrés Iniesta ujani olwaleero asobodde okwanga ayita ku mutimbagano n'ategeeza nti ebyokubedde basobodde okwanga mbinyuka omupiira agunyukidde eri mu gwanga lya Bwanabo yakubirako Barcelona ento n'akubirako Barcelona enkolo n'akubirako timu club ya Vissel Kobe ate timu ya Eminets eri mu Bwanabo yabadde agenda basobodde okwanga akubirako ediba ebyokuba omupiira asobodde okwanti abinyuka olumaze okwanti alangirira nga bw'abinyuse Lionel Andrés Messi Cristine eyakubako ne Andrés Iniesta ujani asobodde okwanga aweereza obakobozaayoza Andrés Iniesta ujani olw'omulimu kukola amaluki gw'asobodde okwanga akola ng'agenda master okwanti asamba omupiira ate nga n'abaliko abatendesi be okuli Alozas Paulas Maria Vanyoro ow'enkeje okuli Pep Guardiola bonna basobodde okwanti bavaayo ne baweereza obubaka obuyozaayoza Andrés Iniesta ujani olw'ekyasobodde okwanga atuukako ng'akuba ediba okusindako muli agabakeo nagoba gagamba ate bwe tuba nga tuvudaawo amawulire agasobodde okwanga bako awali mutimana fa Barcelona gagamba Barcelona bajiwaziwazi ne bajikuba mu mboga z'amateeka abwato omusambisa Sergio Aguero Kone eyakubirako timana fa Barcelona ne Manchester City asobodde okwanti awalawala abasajja bano n'abakuba mu mboga z'amateeka nga bagamba wadde mpira nagunyuka mwaka gwa 2022 nasobola okwanga ngunyuka mwaka gwa 2022 mugumu nasobola okwanga ngunyuka nga ngunyukira Barcelona okwanti nafuna muke ekirwadde ky'omutima naye abasajja baabalina okunsasula obukadde bwa euro 3 mpira nasubira okwanga mbayo anga contract yange nyisenza mu lokwanti nafuna nkeka mutimao bateko okubanga bansasula atenga ne company yasubira okwanga yamba Barcelona okwanga batunda Masulo Osman Dembele mutima nafa ba PSG abajita scores sports management ne yasubira okwanti wabira Barcelona ne baganti nafa mwino okwanga mutusasula bukade bayiro 10 olokwanti abayamba okwanga tukula tukutula dirweyo kakati Barcelona sagi agwero kuni abo wabide atenga ne company yamba Masulo Osman Dembele okufa mutima nafa Barcelona genda mu PSG gayemba yamba Barcelona okwanga bamutunda naye genze master kwanti wabira ba Barcelona ne bagamba musasula bukade bayiro 10 kwatu abakutulira diru jamani mutasobola kwanga mukutula kati mute ko kwanga mutuja muga mukyaganya okutuja mute ko kwanga mutu wensimu kale Barcelona bajiwaze wazine baji kuba mbuga za mateka bina gwera wa bino ja kwango bitegera buno chwano credit ya crazy radio sapienza katandikira okumenda.